katugamba bugambi balamuka bunyoka tebamenyi wayo guva muno mulimu emotoka muli mulimu ebibe nanga bobiraba siringe kuto muli afetwa de somba mazinga tubayirako abatuze bakalina abiri entinda mugombola enaka abalwanyi bwezingiro okusobola okulaba nga bataasa bannansi ba Sudani abadde bagenda okujjira mu nyumba kino kidiridde omuliro okwata sitowa mwe batereka ebintu ebikozesebwa waka wabula abadduukize ne bayanguwa okulaba ng'omuliro guno tegusaasaanira bifo birala omusasi waffe watuukidde mu kifo kino asanze ebintu bifulumiziddwa bweru era ng'omuliro guzikiziddwa ebimu ku bintu ebijiridde muliro guno kuliko entebe emifaliso firiji ne kalondo omulala abamu ku basudaani be twogeddeko nabo banyonyola bwe batya engeri omuliro gye gukuttemu Because we try now to rescue the things, but the problem, the padlock. You know, that madam was sitting there, they were cooking. So as we were just sleeping, we don't know what was happening. Now the little girl just came and tell us that the fire, the girl is running. You just see the smoke when she move out. And we just run and bring the water and go on. Polisi oluvannyuma etuuse maka gano wadde ng'esanzibwa amaze okuzikiza omuliro sitoowa ekutta omuliro ebadde eterekebwa mu bintu by'abayindi kyokka ekyewuunyisa ekifaananyi ky'omu ku bakatonda b'abayindi ekya Lord Shiva tekiyidde saja ono atukoze bubi obutajja lwaki etayidde ennyumba nezijja ono tajja ebintu nebijja Tuviidde mu kifo kino nga poliisi ekyagenda mu maaso n'okunoonyeza ku kiki ekivuddeko omuliro. Bega Ibrahim yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.